Ate nkula kwenze nkulire chikacho. I am okay. I am only in my early 20s. It is the final channel B in the No. E unakolwa leru sose na maulire ga Spice Diana. Spice Diana yawanze kumuliro omwana wa 32 na yatabuse. Waliwe ngambe zibadde zitambula nti no yagende sa Tanzania. Promoter na amubulako nakwatibwa mu hoteli okumala ennaku zizo paka ebamugambye tukusonyiye genda. Spice Diana ina byayogera. Ye byagamba mbunno siwe bito ebyali naye kamukuwe yeyogerere. Nefe na tumaini social media omuntu akerencha olwekinuguche natekayo posti. Ati abe miti meminafu nabata tuwagala nabo ne bayongerayo posti. So me have been so fine. Ekirungi business meeting je nagenda ko company nene nyo eina cosmetics mu Tanzania Nigeria beba take am almost everything. So mbadde safe mbadde nsula mu kitundu ekisinga kuba expensive mbadde ndi kwegambanga empewo yenyanja ocean enfuwako. So everything have been it has been successful buchimuchi wade kitambula bulungi. So abogere ebyo bachayogera kubanga nze chimanyi mukama Katonda yam blessing. I have an amazing team. These guys love me. Jeba komo kunjagala. I know they pray for me. So ebirungi bigenda kujja bingi. So mwete kibye mugenda okwogera kubanga ebirungi bijja. Next month I have a flight. The other month I have a flight. The other one. So mwete geke ebyo okwogera. Just mwagala nyo kuba negative. Tuba manyi munatusonyiwa. Mufumbo teri bidabo. Tell you bidabo, we binaba nga je ebiri ndo zanze njo soka kubanga njagala nye ebirabo. But I will take my time. As long as I'm happy, I'm contented. Ate nkula kwenze nkulire chikacho. I am okay. I am only in my early 20s. Nchai nebyo kola bingi. Sina rush gena mu bufumbo. So I am fine. Okay, oyo Spice Diana. Nabagamba Spice Diana. Yemuku brandi ezikyasinze okulanga brandi zendala. Ngali mu fomu ya obwambasada kampani zenjawulo. Era mu Uganda ino okubesaawo eno yasinga. Yali atandika ekintu kye kyaba bodyguard mwali mu kizalawa ne mbagamba omwana oyo kyali kakitegeera. Agezaako kuzimba brandi ye. Era kati noza mulaba ali nnyonyi nga agenze kukola deals ngezo kwa advertising products. Awo muyimbi oba otandise ofuna sente. Ngendongo tekyali ya kivulu kati ebivulu tebiriiwo mubawulira ebatagala mukweyongerayo mayinja. Mayinja yagambye mbuye yaduukiriddwa kukuba kalango ka NRM yabadde tawagira President Museveni yabadde akuba bukubi kalango ka NRM keko nakaba wadde jo atanakalabako osobola kugenda ku page okwo kwekali osobola kugenda n'olaba akayimba kwekali okwo naye yagamba yabadde akuba kalango nga kampuni yo nawe nekuletera nekuba akalango ate nga naye munna Uganda yesalirawo. Of course teriyo awakanya nsala woyo wabula abantu bakuwakanyako embuzabuzaayo ozungu olinga budde olinga ki ngambe olinga kipapula enzunga gyozunze musajja mukulu yetasanyusiza abantu wanono wenjagala okwebaliza abantu abatatagataga abawangadde gye babadde ebanga dene nga mungeri eyo nyagala kusoka kwebaza kamilioni kuba kamilioni kino mayinja kyali mu kye twali tusuubira mu kamilioni okuva mu ntandikwa nga tumanye sawa yonna kamilioni agenda kutagala soka je mwenye are mademo efu disa demu yupi bichi kale yatagala mu katono yajja mu dipi na ingira people power oneo na uguka paka we agamwa ekati independent era noza kamilioni asano kuwe waya award. Mwenda abali wana makomenti inga njagala mnyambe kwekweba za kamilioni. Kwa kamilioni at least. Kumulundi guno. Echikemo oba. Bachitachi. Echikemo ye. Echikemo. Echokuzunga. Arabika ya chikuwasa mainja. Katisemo mainja. Ye Ronald mainja kamilioni. Hii. Katuoliye Joseph Mayanja. Yukira ya chiusa neri nja neye jake ya kamilioni. Ila ikariadi de yamule tenobuzibu. Nali kwasa omukulu gwe bayita mayinja kati mayinja ye Ronald mayinja kamilioni olwenchi ukachuka wano enjagala okwebaliza kamilioni tumanya obalod mayor inzo butwala kubanga alemedde ku nsonga Dr. Jose kamilioni yes wadi nupu byagane eno na at least eno jali mu independent era kale abeerawo at least tataze nyo wenjagala nokwebaza mwana mulenzi bebekulu
ndi bebe kulu ye amanyirawo we wali sente na manyandi nze I serve for God and my stomach wanwe mujyo kunsanga we munandeka wadde banzuganya bebe kulu yavudeyo na postinga kapange eri enjaga netambuze emikono nagamba ato baba nupu babadde batya na bebe kulu bebe kulu abantu ne bawumula ne bagamba omusajja katumuleke era abanoonya Sibu ya tadi ya kakapa unagamba bana ya ato wanupu chichechi. wanupu chichechi bandi. Sibu bebe kuru kwe olaba kapa, olaba ya nupu. Yadeli nubu kora weli oveli ya bimuli. Oluoza kape eneli achi. Mpani kila omu comment section. Mngambe bebe kuru kapa teriko kamyufu kajiriko. Na yesebo ye ya rabie munupu. We ya rabia we ya gambi. Wa people power unu. Ngata busi, ya mnabie mchifana nchia kapa. Nono kula mchifana nchia kapa, hechono chini nzo kuole kumukisa kubanga, abama nya President Museveni, baje jabatu nyumiza anga, ti Museveni yali musajja muzibu nyonga afuka kone kapa. Kati bebe kulu wabata ndiso kulaba, kapa ngefuse ya nupu. Iyo yu wabiroto vya antisa, evira ganti nupu kunsonga, inzo kuwa kweri. Neyo yale kusanga kakuede, bebe kulu yale mwokuma nyanti, Bobi Wine yachuka nakula namuleka mu budongo yekka mu budongo sitegeza anti no mudongo mu buyimbi yechemba dengeza ko gamba bebe kulu yalemo okulaba Bobi Wine mu kifananyi echa kirasi yachuka nyo yerevetinga nage na muzirevo zilieza ba mandera kati eyo jali bebe kulu Ne mayinja ndozo wone bagamba fe tuli bayimbi. Kwa mayinja ina wano wayimba na agamba anti olabo baddo wangula bajasi. Ate bakuletera bati omudongo. Kigama mayinja yachali mudongo bebe kulu badongo we batyo. Ye Bobi Wine era wanchi fana nchanja ulo cha mukulembeze. Ebintu ebimu omuntu byakolanga akula. Sibisubira ndi no babiita ekibye kitagwawo obejo oluberera. Because bebe kulu naye oluwa mawulira agafuluma. Nga bebe kulu ono mbu alina omusirikale gwati zeti ze kwe ya poti mbu bayali amuteka kwa nakatu wakakebera akakala kwi mbu bebe kulu ate ye mikono jene jigenda walala mujukira omusango ogo na imba yono oluyimba I was in prison olowoza rwachi wali mu prison mbu I was in prison yes for a reason reason bebe, bebe kulu in prison just for a reason mujukira akayimba bebe kulu yakayimba ko ngakala gamunno sebo yali ne misango ejo je bayite jo ku taganjula owo kutogatoga okutogatogo wale wananda ze chikola bebe kulu che yali akola wadai de chira bako mbu yatogatogo mu police byambu nakayimba nakayimba de tumanye misango je jagwira naye twali twabiera birebyo naye just walaze ntio musajjo na arabika akakola obaya kali yako ne tukamba okay wabaya kali yako nachuka katukujukizeko nawe kubaka ati ebintu bya kujukiza mwalabye pastor senyo nganga naye bamujukiza ebibye byo kunyonyi ndoza yisawa bebe kulu na yamanye ndi abantu nabo bamanyi mbuno walaba abapolisi era dalaba abapolisi abachala abo mbu bamutya nyo bya just mbu baba bamutya olwensongo oluyimbo olwo yayimba naye era Bebe kulu aleme kwera vila mbuno na ye. Yali nyako kumeza na jamu nesati. Masoka mama na wagereka. Sisubi randi ya yobye vifana nyibye andi ya gado kubanga arabako. Na ye ndo oza. Engeri jako se kanakaza nyo. Tuja kuda mprogula mjibaye ta katwejukanyi. Katwejukanyi kubulamu wa bebe kulu. Katwejukanyi kubulamu wa Bobi Wine. Tulabe. Then tuja nzo gamba. Fakuchendikati, ani akayimba kakayimba. Yali emprolando, sajoyo. Emprolando ya imba kakayimba nako onkona. Faka kanewa kakubo situ kana inako. Fakuchendikati, nako kantu kakulu nyo. Chirunji nyaba antutu walabe mustate mwebali. Okusingo bala vila muhistore wawe. Kwa fena, historia wafainzo kwa simu yonjo nyo. Na ye, tukujaji inga kuchichiriwo esawe. Ndobo za gega mauli la galero kankwe ka video kan ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mugamba mtia mje bali ko kansubire muri burundi the final channel mwena ave komide ko the final channel no movie zanel
zanelo gambo tia mganda wange wevale kuchikuwa wevale kuchikuwa ataganya fwe tuje tuli tubirayo tubirayo amanya nedobozi nga buli joka yonga basi nga nsinzidde wano mu kibuga kya Lusaka e Zambia e mwevale kubirayo mwevale kubirayo bonna team diaspora mwevale kubirayo abali e Uganda banayi mwevale kubirayo mwongero okusubscribinga the final channel ya guno mwaka omwaka target ya fe ya kuweza mtwalo 10 ya kwa the final channel target ya fe ya mtwalo 10 banaye muongere muongere obuwagizi tu subscribinge tufune mtwalo 10 yanere muganda ange nkubuza ko we bale kubera yo we bale chikuba nengeri jonjogerera mwao ya kabi mwana we bale chikuba we bale chikuba muganda wange nainga mwena babuza ko mwe bale kubera yo chitalo nyo chitalo echa pasta yega banai mukama amumuze mirembe ramle muzikisa bye bye nziramo kujukiza anti happy faces give a smile project yegenda kubegenda maso mu December sigala nkugamba enamba yoje muwereza ako ka video ye WhatsApp ya da final channel gena ku Facebook da final channel chiri spelled DA echigambo final channel byona biri mu luzungu ebyo nogenda kwa about oja kusanga ke namba ye simu ebyo then uwereze it is 0705880708 zijao ku Facebook. Badde nja kugamba ku Happy Faces Give a Smile Project. Yimudesema tugenda kuba tuwa give back. Give back nga final channel za Nero ne timu okubera anti mutu wagide mungeri yenjawulo. Sebo mwaka guno gwatandika tuline emitwalo 3. Katuline emitwalo 9 tugenda emitwalo 10. Mu butufu obuwagiza obusingawo mwono senyigo mukambwe nova ku emitwalo 3 paka ku emitwalo 9 katuwe tuli. Chitegeza mumpagide then njja kuba nange nziza yoko kubwagizwe mundaze mpe nange kubalala omukisa gwe mumpadde wano wengambira nti gowe nasobola okuneyungako mukuddiza ku bantu ebintu ebiri basic tugenda kuba tuwawa ale Christmas December yonna tugenda kuba tuchikola nga nkugamba goboli nayo amaka gomanyi ngo omuntu mwavu bulungi omanje bayita nti wabula oli mwavu bulungi omuntu kale nga ali bubi nga yetaaga buto, sabuni, munyo, ebintu ebyo muchere, ebikola Christmas. Umpereze ku namba yesimo wa WhatsApp ombulide nti amaka gano gali kumpi. Njagala obenga oli kumpi wano kubanga n'akasente nako sina kamala. Sagala ate kuteeka mu transport yenanga ndete ebintu bya 12 ate mbirete. Of course ebyo bya 12. Naye transport sagala abe munene okusinga ebintu. So nyetaaga omuntu nga ali kumpi ko n'ekibuga Kampala. Kampala mukono wa Kiso Kawempe ebifo webityo kayunga kale nayo simbi mbanso olo kutuukawo nemberanga nyamba ku bantu abo nga wengoza akokola give back olwa Katondo tuyamba okulanga final channel omwaka guno nengamba gwe nayo naka video osobola kampereza nenkateekayo kati nga ko mukulu ono mukalabya omaso mukalabya mabega then mbanso olo kateekayo kangambe nti it is the final channel being the no I'm out for now.